Sikete mando zekete zitaraba zikataraba osane de grasiwa fe osane de mafuta osane de kuyatagwa bazirwa fe olwedaneda osane de gwe siwe kwatagwawo siwe munyeya fe eyaka weba so sayo gweka ku musalaba Yesu webale kutwagala programu eno njiteeka masogo Yesu kwegulumiza ngenda okwogerera abantu bano kulumizibwa twala ekitiibwa Mukama bisesewo okuyimirira okwogera ebigambo ngenda okubyogera ekomwoyo omutukuvu ambigulire bikulira Kitaffe gwatagwawo twagala okwebaza lwazi lwaffe olw'eddanedda tukwebaza mu nnyenye yaffe eyaka Mukama tukwebaza ssebo abantu bano mbateeka mikono gyo maanyi gaffe amangi kitiibwa ky'ekkanisa gwe yaliwo ku lubereberye nga n'emisingi gy'ensi teginnaba kutondebwa nga wooli ng'omukoza kitabo ky'engero kitusomesa nti nga wooli ng'omukoza waliwo ensi eno n'ebigirimu byatondebwa kubanga gwe olw'ensonga nti ye gwe kigambo kya Katonda ate ekigambo ekiramu ekireeta obulamu kigambo kya Katonda kiramu Kristo ye gwe kigambo kya Katonda ekigambo kya Katonda kye kyakozesebwa ensi eno okubaawo kigambo kya Katonda kye kyakozesebwa n'olwekyo gwe kigambo kya Katonda gwe uli Katonda kubanga ekigambo kya Katonda tekisobola kwawukana ne Katonda ekigambo kyange eddoboozi lyange terisobola kwawukana nange oli tasobola kuwulira nti eddoboozi lye liryo lyogera naye ate si ye tekisoboka ffe bamu eddoboozi lyange nange ayogera ffe bamu Mukama njagala kwebaza n'ekisa kye ekingi njagala kwebaza olw'omukono gwo ogw'amaanyi kwebaza ssebo abantu bano mbateeka mu maaso go mu linnya lya Yesu gwe musana gwaffe era ye gwe ssuubi lyaffe ddamu gwe maanyi gaffe gwe kyama ekyakwekebwa edda n'edda ye gwe teri mulala ye gwe kyama ekyakwekebwa edda ye gwe kyama kyali kyakwekebwa kakano nga kyalabisibwa abakibikkulirwa be batono twaweebwa ekisa okubikkulirwa ekyama ekyo nga ye gwe Kristo wagamba nti Ibulayimu yalaba olunaku lwange era yasanyuka ngalabye olunaku lwange
ddala mbagamba Ibulayimu gwe muyita jjajjammwe nga tannaba kubaawo ze kawendi tebaakumanya kubanga wali kyama ekyakwekebwa. Tukwebaza gwe ssebo, tukwebaza gwe ekyali ekyama kakati ku luno gakyabikulwa. Wali lwazi ng'okwekeddwa lwazi olwali ne Isirayiri. Musa olwazi lwe yakuba mazzi ne gavaamu. Wali lwazi still tebaakutegeera. Gwe Kristo, gwe kyama ekyakwekebwa edda. Bayibuli ekwogerako nga ye gwe jjinja ery'oku nsonda ery'omuwendo. Gwe jjinja ery'oku nsonda. Bayibuli ekwogerako nti gwe you are the balm of Gilead. You are the balm of Gilead. Bamalayika mu ggulu bavunnama ebiramu ebina abakadde ne bagamba nti Kadosh, Kadosh, Kadosh. Holy, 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 the Lamb of God. Sumula amafuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kusinkana buli ssekinomu ali maaso eyo awuliriza ebigambo bino. Wegulumize gwataggwaawo ekisa kye ekingi ekitajjulukuka leka kikulukute nga kisinkana buli muntu yenna agenda okuwulira eddoboozi lino. Musabidde leka omukono gwo ogw'amaanyi gusisinkane obulamu bwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Weetwalire ekitiibwa kubanga kikugwana. Osaana okusinzibwa ku lw'ekyo ky'oliba gwataggwaawo. Weebale kitiibwa kya kkanisa, weebale maanyi gaffe, omukwano gwo nga mulungi nnyo Yesu, amaanyi go nga mangi nnyo. Kitiibwa ky'Omukama kituyitiriddeko Mukama. Otwagadde ffe baani aboogera ebigambo bino, era ffe baani booleseewo tukuwa ekitiibwa. Bangi mikono gyaffe batuleseewo, bangi bakutte ekkubo essibu ennyo ery'okwogera, naye otuwadde ekisa ffe okusigala nga tuyimiridde. Otuwadde ekisa Mukama okusigala nga tuyimiridde okwogera ebigambo bino. Weebale, weebale. Newankubadde nga bangi batuleseewo, newankubadde nga bangi batuyuzizza, osigadde otukyatuwanirira. Weebale, weebale, era weebale, weebale Mukama, weebale gwataggwaawo. Amen. Weewaawo, twebaza Katonda nate olw'obulungi bwe n'ekisa kye ekingi ekitajjulukuka mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda oyo abeerera ddala omulamu. Ngenda kusaba mukwano gwange ampuliriza ali mu bifo ebyenjawulo, ali okumpi n'ewala. Mbadde nkusaba
olunaku olwo leero lugenda kubaamu okugendako ewala mu kusoma ku bigambo bino, n'olwekyo ngenda kusaba owuliriza n'obwegendereza, abeera mukakamu, gumiikirizaako. Tugamba nti omusajja ng'alembekereza, wuliriza n'obwegendereza, osobole okulabika nti no obaako kyogatta ku nsi ey'omwoyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo abeerera ddala omulamu. Mikwano gyaffe abali ku WhatsApp channel ku Just Gospel Fellowship Center, nammwe mbalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omuliro gwaka, abaana ba Katonda ekigambo bakikutte n'amaanyi, ate bakisomesa n'amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda olw'eggye eddene lyateekateeka mu kifo ekyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abaana ba Katonda bakolera ddala omulimu, abasabi ba administrators, namwe Mukama kibabalire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Olunaku olw'ejjo mbajjukiza nti tulina we twakomye. Wabadde waliwo ekibuuzo kya mwannyinaze, memba munnaffe wali ku WhatsApp channel yaffe, yabadde abuuza ekibuuzo. Ndoza twakiplayinzeeko awo eddoboozi ngenda gezaako okulikunonyeza ndikuwe olunaku olwaleero, naye gwampuliriza. Bw'oba osoma Bayibuli todduka misinde, weegendereze, koma ezo zitunulire nnyo, bu full stop obwo ekigambo ekyo kyolaba kiwandiikiddwa, newankubadde nga mu lubereberye lwakyo nga bawandiika tebabeeranga na zikoma na full stops, ze tuyita punctuation marks ezo. Naye okuyita mu kulungamizibwa, Omwoyo Omutukuvu n'alungamya abawandiisi abawandiika Bayibuli eyo okugijja mu nnimi ezo, balungamizibwa okulabika nti no waliwo bukoma ne bu full stop okusinziira ku mbeera bwe yali etambula. So Bayibuli eno erina amakulu mangi, era ebitabo ebisinga by'obeera osoma okusingira ddala endagaano enkadde olina okubitwala nga weegendereza, okusingira ddala ebitabo ebyo eby'obunnabbi. Ebitabo by'obunnabbi ebyawandiikibwa mu nnimi ne mu bigambo ebyekusifu, ebigambo ebyekwese, ze twandise literature oyo owa apocalyptic, olina okuba nga weegendereza nnyo, olw'ensonga nti bw'obanga tobikutte bulungi n'Omwoyo wa Katonda, nkulamusizaako gwe ampuliriza, oyinza okubula. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo lunaku lwaleero njagala nkupulengera eddoboozi lya sister waffe ono, then tutandikiraawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda, mbalamusizaako nnyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda abeerera ddala omulamu. Mwebale nnyo okuweereza, mwebale nnyo okuyimirira, Mukama abawe nnyo omukisa. Musumba waffe, omusomesa waffe, mwena ba admin n'abooluganda mwena, Mukama abatuweere nnyo omukisa, mwebale obutakoowa. Ndinawo ekibuuzo nga kiva mu Daniel 7:25. Wagamba weewati, musomesa Mukama waffe akuwe nnyo omukisa okubeera nga otusomesa wamu ne musumba, mwebalire ddala. Wagamba weewati, alyogera ebigambo olwa 25 lugamba we luti, basonyiwemu olw'eddoboozi eriyitamu, alyogera ebigambo ebibi oyo ali waggulu ennyo, era aligezaako okukyusakyusa ebiseera ebyateekebwawo n'amateeka agassibwawo. Awo we wali ekibuuzo kyange, omulaba ono biseera kye bye yakyusa n'amateeka gaabyo. Mukama yeebazibwe nnyo omulungi. Omulaba ono, twagala okwebaza Katonda. Ekibuuzo kya sister waffe okiwulidde. Tugenda kusinziira mu Daniel 7:25. Daniel 7:25 atutegeeza ebigambo bino. Nzikiriza nti Bayibuli gy'olina egenda kukwatagana mu wamu naye yange oba oliawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Bayibuli esomesa nti era alyogera ebigambo eri oyo ali waggulu ennyo. Kakati Daniel ayogera nnyo ku ebyo ebigenda okujja mu biseera bino bye tulimu eby'okubikkulirwa. In fact tuli mu kitabo ekiyitibwa eky'okubikkulirwa kye tuli mu kutambuliramu. Ekkanisa ya Kristo esembedde neeva mu Bamatayo, neeva mu Baluka, neeva mu bitabo ebyo, kati eri mu kitabo eky'okubikkulirwa. In fact
tuli mu kutambulira mu kitabo eky'okubikulirwa. N'olwekyo mbajjukiza nti omwana wa Katonda yenna mu biseera bino bye tulimu olina okubeera nga owulira nnyo ensi ey'omwoyo kyeyogera. Ekyokubiri, bw'oba nga towulira nnyo ensi ya mwoyo kyeyogera, wakiriraba ensi ey'omwoyo kiki kyeraba, mu kiki kyolaba era kiki kyowulira. Kubanga tuli mu biseera ebizibu, tuli mu biseera eby'okubikulirwa, tuli mu kaseera ak'ekkanisa ya Kristo okuyiganyizibwa. Era njagala kutegeeza nti twakatuukamu dda era tukalimu. N'olwekyo akadde ke tulimu kakwegendereza. Daniel 7:25 agamba nti era aliyogera ebigambo ebibi eri oyo ali waggulu ennyo. Ono boogera ku Antichrist, omulabe wa Kristo. Era aliteganya abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo. Mukama yibazibwe. Agattako n'agamba nti era alirowooza okuwanyisa ebiseera n'amateeka. Kakati nga tugenze wala agamba nti era biriweebwayo mu mukono gwe okutuusa ebiseera era biriweebwayo mu mukono gwe okutuusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu kyekiseera lwe biriggwaawo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kakati wano wakulu nnyo aba Seventh Day mbamanyi bulungi nnyo. Wano batuuka ne babuza abantu ne babulira ddala. In fact aba Seventh Day be bamu ku balabe ba Kristo. N'olwekyo ekyo tekinaako kubuuza. Kakati batuuka eyo ne batuuza abantu ne babagamba nti mulaba kakati Papa ne Roma kye bali mu kukola kwe kuteekateeka okujja olunaku olw'okusinza olwa Sabbathi olw'okusinza ku lw'omukaaga baluteeke ku Sunday, nga Sunday ye Sunday law. Kati ne bakuliyetinga theory awo alimbalimba abantu nti mumanyi Sunday law egenda kuyita era omuntu bw'anaakwatibwanga ng'asinza ku lw'omukaaga oyo agenda kuttibwanga, era omuntu agenda kusinzanga ku Sunday yokka. N'olwekyo mwabasinza Sunday musinza Katonda njuba saani de. Era ne mu ODN mwannyinazo ono yakyogeddeko. Kakati ffe tulina kubeera nga tusinza ku Saturday. Mpuliriza mukwano gwange. Bayibuli esomesa bweti. Kama ibazibwe. Bayibuli bweti bwetusomesa. Era aligezaako okukyusa 25 wagamba weewati ennyo omukisa mwebali obutakoowa. Ndinawo ekibuuzo nga kiva mu Daniel 7:25 wagamba weewati musomesa Mukama waffe akuwa ennyo omukisa okubeera nga otusomesa wamu ne musumba mwebalire ddala. Wagamba weewati alyogera ebigambo olwa 25 lugamba we luti basonyiwemu olw'eddoboozi eriyitamu. Alyogera ebigambo ebibi ku oyo ali waggulu ennyo era aligezaako okukyusakyusa ebiseera ebyateekebwawo n'amateeka agassibwawo. Awo we wali ekibuuzo kyange. Omulaba ono biseera ki bye yakyusa n'amateeka gaabyo? Omulaba ono biseera ki bye yakyusa? Kakati abuuza ekibuuzo nga bwe nabannyonnyoddeko ejjo. Ekisooka yabuuzizza olunyiriri mu Daniel 7:25 nga lugamba nti era alyogera ebigambo ebibi eri oyo ali waggulu ennyo era aliteganya abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo. Eno tribulation gye twogerako. Tribulation okubonyaabonyezebwa kw'abatukuvu ba Katonda. Bayibuli esomesa nti era alirowooza okuwanyisa ebiseera n'amateeka. Alirowooza okuwanyisa
ebiseera kakati akagambo akaliwo ebiseera kanootinge amateeka tetugenda gagendako kati newankubadde ng'era batutegeeza nti amateeka boogera ku mateeka ga Musa naye ekyo nakyo kifu tekiriiyo tekibanga nayo si mateeka ga Musa gegoogerwako wano agamba nti ebiseera n'amateeka kakati tugenda kutunulira ebiseera times bategeeza nti times eno etegeeza Sabbath nti ennaku zigenda kukyusibwa banyolenyoole paka olunaku lwa Sabbath lwe baluteeka ku Sande kama ibazibwe nnyo kakati ne beerabira okumalayo olunyiriri luno bategeeza nti akadde katuuse olunaku olwa Sabbiiti baluteeke ku Sande kati bo entegeera yaabwe etegeeza nti eno boogera ku Sabbiiti n'amateeka ebiseera tebitegeeza Sabbiiti nedda ebiseera bino bitegeeza times but not a day. A day is different from a time. Byanjawulo kyova olaba nti ku lubereberye jjo nabadde mbategeeza lubereberyemu kukirira wansi Katonda ng'atonda Bayibuli etulaga nti ku lunaku olusooka n'akola kino olunaku olwokubiri n'akola kino olunaku olw'omukaaga n'akola kino kakati wano tosobola kwata times ebiseera bino n'obinyiga wali mu lubereberye Katonda ng'atonda n'ogamba nti ebiseera ebyokubiri Katonda n'atonda kino ebiseera ebyokusatu tekisoboka lunaku n'olwekyo tetusobola kutamiira kutuuka ku ddaala lifaanaganako bwe lityo ne tuteeka Sabbiiti mu lunyiriri luno lwa Daniel lwe yayogerako akkirira wansi n'agamba nti era biriweebwayo mu mukono gwe okutuusa ekiseera n'ebiseera olaba nti olunyiriri luno lwa Daniel 25 lulimu ebigambo bino wammanga bw'osoma okuwanyisa alirowooza okuwanyisa ebiseera n'amateeka kati n'okomaawo n'odduka emisinde n'obuguma bagenda kukyusa Sabbiiti bagenda kukyusa kino n'obuguma tosanyuka nnyo kutuuka ku ddaala lifaanaganako bwe lityo wano wansi weeyongerayo n'agamba nti era biriweebwayo mu mukono gwe okutuusa ekiseera bw'atuuka ku kiseera n'akomyawo n'ebiseera ebiri waggulu ali mu mateeka nti aliwanyisa ebiseera n'amateeka agambye nti mu mukono gwe okutuusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu ky'ekiseera bwe biriggwaawo kakati ebigambo bye bimu by'ojja okusanga mu kitabo eky'okubikkulirwa Daniel bw'oba omusoma mwegendereze bye bino ebigambo by'ogenda okusanga bikwotinge bulungi tukiddemu Daniel 7:25 nja kukiddamu budde bwonna era aliyogera ebigambo ebibi eri oyo ali waggulu ennyo era aliteganya abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo era alirowooza okuwanyisa ebiseera n'amateeka kati ayabuziza ekibuuzo ye kyava agamba biseera ki bye yakyusa n'amateeka ki ge yakyusa n'atuddusa emisinde n'agamba ebiseera bye yakyusa ye Sabbiiti n'amateeka teeka ga Katonda ye n'amaliriza nga akitegedde bw'atyo Bayibuli ekirira wansi n'egamba nti era biriweebwayo mu mukono gwe okutuusa ekiseera wandiika wansi awo ekiseera n'ebiseera kati olaba nti mu lunyiriri luno wano waggulu ewali okuwanyisa
ebiseera n'amateeka. Eno wansi ekigambo kye kimu kikomawo era biriweebwayo mu mukono gwe okutuusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu ky'ekiseera. Kati ku lupapula lwo lw'owandiika wandiika ebintu bisatu tutegeere amakulu gaabyo. Amateeka tujja kudda lulala naye mukadde kano wandiika ebigambo bino wammanga: ekiseera n'ebiseera n'ekitundu. Wali waggulu waliwo ebiseera, ekyo n'oba otakiwandiika kubanga kyebazeemu wano wansi mu mukono gwe okutuusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu ky'ekiseera lwe biriggwaawo. Kakati nga tetunnagenda wala, nga sinaba kubaako wenkuddusa walala, nkusabye ombikulire ekitabo eky'okubikkulirwa. Ekitabo eky'okubikkulirwa Revelation 12:7, kubikkulirwa 12 n'olunyiriri olw'omusanvu. Kubikkulirwa 12 n'olunyiriri olwo lwakumeka nindamu katono. Kubikkulirwa 10 na meka dabe 10 na meka n'olunyiriri olw'omusanvu. Kale tekina buzibu. Kubikkulirwa 12 n'olunyiriri olw'omusanvu tujja kutandikira waawo. Kubikkulirwa 12 n'olunyiriri olwo musanvu. Kakati nga tunnaba kugenda wala wonna, Danieli waffe gwe twogerako 7:25 agamba he shall speak words against most high. Bano boogera ku Antichrist. And shall wear out the saints of the most high, and shall think to change the times and the law, and they shall be given into his hands for a time. Okategedde, for a time, akaseera abatukuvu ba Katonda baliweebwa mu mikono gya Antichrist. Akaseera tukiddemu ffenna, akaseera akagere, akaseera akagere. And they shall be given into his hands for a time, comma, times, comma, and half a time, full stop. Ekisookera ddala, ekiseera, ebiseera n'ekitundu ky'ekiseera, half of a time. Saints of the Most High God shall be given into his hands for a time, comma, times and half a time. Wali waggulu akugambye he shall think to change the times and the law. Kati wano wansi nga amaliriza n'akugamba akomyawo times eri, and they shall be given into his hands for a time, comma, times. Kati times eno ekomawo waggulu wali gy'alowoozaako okukyusa, and half a time. Tuli ffenna, Mukama yeebazibwe nnyo, erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Nga tonnaba kugenda eri mu kubikkulirwa, kansooke nkusabe
ombikulire Daniel 12 n'olunyiriri olw'omusanvu. Daniel 12 n'olunyiriri olw'omusanvu. Obudde butudduseeko, nkusabye nsomera Daniel 12 n'olunyiriri olw'omusanvu. Tugenda mpola tetupapa. Bible esomesa nempulira watuseedda mu Daniel 12:7. Daniel 12 n'olunyiriri olw'omusanvu. Nempulira omusajja ayambadde bafuta, kiyite sackcloth, bafuta, eyali waggulu w'amazzi g'omugga, ng'agolola omukono gwe ogwa ddyo n'omukono gwe ogwa kkono eri eggulu, n'alayira oyo abeera omulamu emirembe gyonna, nga birituusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu kyekiseera, era bwe bali malirira ddala okumenyaamenya amaanyi ag'abantu abatukuvu, ebyo byonna ne biryoka biggwaawo. Saagala kudduka misinde kuleetera bulamu bw'okuzitowa. Nakuwulira nti ebintu bino bikaluba, ngenda mpola, sinnaba kutuuka gye ndaga, naye njagala nkuleeta mpola mpola tugenda okutuuka eri waggulu ng'otegedde ekintu kino. Walabye Daniel 7 bwe yatutegeezezza. Daniel 7:25 bwe yatugambye atya? Alikyusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu kyekiseera. Kakati waggulu awo n'agamba nti alikyusa ebiseera. Kati ebiseera ne badduka emisinde bo ne bakugamba nti ekyo kiyitibwa Sabbath. Sabbath ebeerawo olunaku lumu. Ebyo si biseera. Those are not times. Daniel, wano wenyini wetuli. Daniel 12 olunyiriri olw'omusanvu. And I heard the man to say, and I heard the man clothed in linen who was above the waters of the stream. He raised his right hand, his left hand, toward heaven, and swore by him who lives forever that it could be for a time, times, and half a time. Achiza. For a time, times, and half a time. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kiseera, ebiseera n'ekitundu ky'ebiseera biriweebwa omukulu ono Antichrist mu mukono gwe
ke kadde kalibeera nako okufuga abantu ku nsi kuno nga mwe muli n'abatukuvu ba Katonda. Tukiddemu, mwe mulibeera n'abatukuvu ba Katonda. Ekyo saagala okyerabire. Akadde weekali. Kyova olaba Bayibuli esomesa nti amanyi ng'alina akadde katono. Amanyi alina akadde katono. Akadde akakatono kayogerako ke kano. Akadde akatono akoogerwako ke kano. Time, times, and half of a time. Ogenda kwewuunya nnyo kitegeeza ki? Nkyakuwa introduction ya time, times ne half of a time. Basebo ne banyabo njagala kutegeeza nga sikututewala. Egyo myaka gye boogerako. Egyo myaka gye boogerako. Bayibuli tusomesa mu Daniel 2 olunyiriri lwa 21. Daniel 2 21. Bible tusomesa nti it's he, God himself, who changes times and seasons. He removes kings and put kings. Wanji Daniel 2 olunyiriri lwa 21. Bible esomesa bulungi nnyo ndi oyo yakyusa awaanyisa ebiro n'ebiseera. Ajjawo bakabaka nassaawo bakabaka. Katonda awaanyisa ebiro n'ebiseera. Awaanyisa ebiro n'ebiseera. Si lunaku. Bayibuli mu ndagaano enkadde yatambuliranga nnyo mu biro n'ebiseera, olw'ensonga nti baabeeranga nnyo mu biseera eby'okukungula. Amakungula bo baabalanga nti kakati ebiseera by'amakungula bye bino bituuse, tuli mu biro by'amakungula. Kati kyabanguyiranga nnyo bo nga kalenda ezo tezinaba na kubaawo, so bo baabaliranga mu biro na biseera. Biro na biseera. Biro na biseera. Kyabanguyiranga nnyo. Baabalanga biro na biseera. Biro na biseera. Tekitegeeza sabbiiti. Nedda. Bayibuli tusomesa mu Daniel 7:12 nti ensolo eno endala yaweebwa okufuga. Tulusomeyo ensolo endala eno gye twagala okulaba okufuga kwayo kwagibwako ku yo ekiseera. Katunoonye olunyiriri Daniel 7 olunyiriri lwa 12. Njagala okwate ennyiriri zino ze tusoma mu Daniel ezikwata ku biro, ebiseera, ekiseera n'ekitundu ky'ebiseera ze tugenda okulaba mu ndagaano enkadde okubisole empya kitabo ekyokubiikulirwa. Obigatte oteekewo sabbiiti olaba obejja. Tebigatta kubanga sabbiiti mu lubereberye bajogerako ng'olunaku nti ku lunaku olw'omukaaga n'awummula. Kati mulina kuwummula ku lunaku lwa mukaaga, so temuwummula mu biseera eby'omukaaga. Bigatta goba ng'okutte kalikyuleetayo olaba ng'ebintu bino biyingira mu mutwe gwo. Olunaku n'ebiseera birina enjawulo. Daniel 7
tukaddemu ffena. Daniel 7:12. Daniel 7 olunyiriri lwa 12. N'ensolo endala, kale tusome waggulu ndowooza 11 ne 12. Tutandikira waggulu. Daniel 7 11 ne 12. Si bwe kiri kijja kutwanguyira. Ne ntunula mu biro ebyo olw'eddoboozi ery'ebigambo ebikulu ejjembe bye lyayogera. Ejjembe lino mulijjukira nga mbategeeza nti ejjembe lino lye twalaba Daniel ng'ayogerako mu nsolo eno esemberayo ddala, Antichrist oyo. Ye Antichrist ly'ejjembe lyeyogera ebigambo ebikulu. Bino ebigambo ebiyitibwa ebikulu bye bigambo ebivvoola Katonda. Bayibuli esomesa nti n'entunula mu biro ebyo, Daniel 7:12. Sorry, 11:12. Tuli 11. N'entunula mu biro ebyo olw'eddoboozi ery'ebigambo ebikulu ejjembe bye lyayogera. N'entunula okutuusa ensolo lwe yattibwa, n'omubiri gwayo ne guzikirizibwa, n'eweebwayo okwekebwa omuliro. 12 agamba bw'ati: n'ensolo endala okufuga kwazo ne kuzigibwako. Okufuga kwazo ne kuzigibwako. Nkujjukiza Daniel 7. Sorry, Daniel 7, yes, 25 ayogera ku kadde ensolo zino lwe zirifuga ensi n'abaana ba Katonda. Akadde ebyogerako, obudde obwo bwe bwogerako. Boogera ku budde abantu bano bwe balimala nga bafuga. Bye biseera, ekiseera bye balimala, ekiseera kye balimala nga bafuga. Kati Daniel 7:25 gegana amakulu gaawo. Ekiseera alirowooza okukyusa ekiseera, ebiseera. Kati wansi waliwo kye bayita ekiseera, ebiseera n'ekitundu ky'ekiseera. Kati obwo budde Bayibuli bw'esomesa bwetegeeza, bweyogerako nti ensolo eno bwerimala ng'efuga. Kyova olaba Daniel 7:12 ayogera bw'ati: n'ensolo endala okufuga kwazo ne kuzigibwako, naye obulamu bwazo ne bwongerwako ebbanga n'ekiseera. Ebbanga n'ekiseera. Seasons and time. Season and time. Obulamu bwazo ne bwongerwako ebbanga n'ekiseera. Ekiseera kino kikomawo era bw'obanga wasomye Daniel 7:25. Kino ekiseera tekitegeezangako sabbiiti. Kabibeere ebiseera tebitegeezangako sabbiiti. Wangi tuli ffenna tebitegeezangako sabbiiti, wabula boogera ku kadde
ensolo eno lwerimala ng'eri mu kufuga baana ba Katonda. Ngenda kugamba ekigambo ekyewuunyisa era ngenda kutegeeza di buno budde ki obwogerwako, budde ki obwogerwako wano mu Danyeri 7:25 bwe tujja. Kakati bw'obikula Bayibuli yo mpola mpola kubikulirwa, kubanga nkujjukiza nti Yokaana alaba ebintu ebimu ku Danyeri bye yalaba. Ngenda kusomera olunyiriri luno bwe kinaaba kitwetaagisiza enkya tumalirize n'ekintu kino. Nsazeewo tukikolemu sseri osobola okunnyonnyoka. Tujja kudda ate tutandike okusomesa ku Antichrist, tweyongereyo n'ekino tusooke tukijje mu ddiiro. Looza tumalirize n'olunyiriri luno kuba n'enkya tulina okudda. Enkya bwe tugenda okumaliriza nkulage emyaka emeka egiri mu kiseera, emyaka emeka egiri mu biseera n'ekitundu ky'ekiseera yali ategeeza ki. Kati awo wojja okakasa nti mwe mwenna be baagamba nti Danyeri 7:25 ategeeza sabbiiti n'amateeka bitegeeza amateeka ga Musa. Wojja okakasa nti mwatomera enkonge n'enkona n'enywera mu ttaka. Kubikulirwa 13 olunyiriri lwa 5. Osobola okutandika n'olunyiriri olwokusatu. Kubikulirwa 13 n'olunyiriri olwokusatu, tusome olunyiriri olwokusatu, olwokuna n'olwokutaano. Kale tekina buzibu. Kubikulirwa 13 n'olunyiriri olwokusatu, n'olwokuna n'olwokutaano. Nendaba omutwe gumu ku mitwe gyayo nga gufumitidde okufa, n'ekiwundu ekyokufa ne kiwona, n'ensi zonna ne zigoberera ensolo eyo ne zeewuunya. Kama ibazibwe tuli ffenna ne zikola zitya, ne zeewuunya. Kakati akirira wansi n'atugamba ne basinza ogusota kubanga gwawa ensolo obuyinza bwayo. Ne basinza ensolo nga boogera nti ani afaanana ng'ensolo era ani ayinza okulwana nayo. Olwokutaano, neeweebwa akamwa okwogera ebikulu n'obuvoozi. Yeri gye twasomye mu Danyeri 7:12, ensolo eno eyogera ebigambo eby'obubambaavu, eyogera ebigambo ebikulu, eyaweebwa ebiseera okufuga. Kakati Bayibuli esomesa mu Lwokutaano, neeweebwa akamwa akoogera ebikulu n'obuvoozi, neeweebwa obuyinza okumala emyezi 42. Emyezi 42. Kaddemu baako obuwandiika wansi awo. Yaweebwa okumala emyezi 42. Emyezi 42. Ensolo eno yaweebwa obuyinza okumala emyezi 42 ng'efuga bantu n'abatukuvu ba Katonda. Ngenda kusaba ddayo misinde mu Danyeri 7:25. Bw'oba okooye ngamba nti okooye nkuleke wano, saagala nkooye mutwe gwo, saagala ngutikke bintu ate okoowe, naye sobola okazzaayo emabega w'otategedde.
era alyogera ebigambo. Tuli mu Daniel 7:25. Era alyogera ebigambo ebibi eri oyo ali waggulu ennyo. Ojjukira kubikulirwa 13:5 bw'atugambye 4:5 bw'atugambye kulu ono agenda kwogera ebigambo ebivvoola Katonda ebikulu. Bayibuli esomesa nti era aliteganya abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo. Aliteganya abatukuvu b'oyo ali waggulu era alirowooza okuwaanyisa ebiseera. Alirowooza okuwaanyisa ebiseera n'amateeka. Era biriweebwayo mu mukono gwe okutuusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu kyekiseera lwe biriggwaawo. Kakati ku bikulirwa 13 ye atulaga nti eno ensolo yakufuga emyezi 42, 42 months, emyezi 42. Kakati akadde katudduseeko n'ali kugattidde Daniel kyeyayogera yali akikwese. Ebiseera yali ategeeza ki? Yali akwese. Kakati ebiseera, ekiseera tukaddemu ebiseera n'ekitundu ky'ekiseera awamu n'ekiseera bw'obigatta bikuwa emyezi 42. Kyova olaba nti wano Daniel 7:25 agamba nti alirowooza okuwaanyisa ebiseera n'amateeka era biriweebwayo mu mukono gwe okutuusa ekiseera. Kati bw'ayogera ekiseera, bino ebiseera ebiri waggulu abikomyawo wansi n'agamba nti n'ebiseera bye biri bye yayogeddeko waggulu byalowooza okukyusa. Tajja kukyusa kiseera, talowooza kukyusa ku kiseera, talowooza kukyusa ku kitundu ky'ekiseera, naye alowooza okukyusa ebiseera. So Bayibuli tugamba mu mukono gwe okutuusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu ky'ekiseera. Byonsatule w'obigatta ojjamu emyezi 42. Emyezi 42 kubikulirwa 13 olunyiriri olwokutaano yayogerako nti aweebwa akamwa okwogera ebikulu n'obuvoozi n'aweebwa obuyinza okumala emyezi 42. Kakati wano we wali maafi. Ekiseera kirimu emyaka emeka? Ekiseera kirimu bbanga ki? N'ekitundu ky'ekiseera kirimu budde ki? Byonna okubigatta bikuwa omugatte gwa myezi 42. Jjukira omwaka gulimu emyezi 12. Kati tetugenda kugendayo. Kitegeere nti Daniel 7:25 yali tayogera ku Sabbath. Yali ayogera mukadde sitaani kennyini kamanyi. Bayibuli esomesa nti ng'amanyi alina akadde katono. Kati alirowooza okwagala okukyusa ebiseera abikyuse kuba amanyi alina akadde katono. Kati alirowooza okweyongeza obudde naye nga tekikyasoboka kubanga aliko ekkomo. Bayibuli esomesa nti naye amanyi ng'alina akadde katono. Kubikulirwa 12:12 dukawo
sagadde kuyingira mu ssaawa namba naye ndaba nga tugiyingiddemu. Kubikulirwa 12:12 Bayibuli esomesa nti kale musanyuke eggulu n'abatuulamu, zisanze ensi n'ennyanja, kubanga omulyolyomi asse gye muli ng'alina obusungu bungi wangi, ng'alina obusungu bungi, ng'amanyi ng'alina akaseera katono. Kubikulirwa 12:12 ng'amanyi bulungi ng'alina akaseera katono. Kakati lwaki mu Danieli 7:25 alowooza okukyusa ebiseera? Ensonga eri emu nti kubanga amanyi ng'alina akadde katono, so alirowooza okwongerayo obudde, alirowooza okwongerayo ebiseera. Si kiseera, biseera. Kyetugenda okulaba enkya Mukama nga twadde ekisa wano boogera ku myaka. Danieli 7:25 ayogera ku myaka. Bw'osoma olunyiriri nti alirowooza okukyusa ebiseera, ebyo biseera myaka gy'alowoozaako. Alirowooza okukyusa ekiseera mwaka, alirowooza okukyusa ekitundu ky'ekiseera, kitundu kya mwaka. Tugenda kujja tukugattire nga tukozesa Bayibuli, tukulage emyezi 42 bwe giggwerawo, gye giri egiri mu kubikulirwa 13:5. So n'olwekyo towubisibwa, totwalibwa nti yali agenda kukyusa sabbiiti, nti era sabbiiti tutye nnyo, nti era sabbiiti tegeeza kino tudduke tugambe aba Seventh Day be batuufu. Bategeeza teriiyo kutiisibwa, tetiriiyo kutiisibwa kuli mu sabbiiti. Tebeerangako kabonero eri Antichrist. Tekisobokera ddala. Byonna babikole. Danieli 7:25 tayogera ku sabbiiti. Alirowooza okukyusa ebiseera. Ebiseera alirowooza bikyusa nga tekikyasoboka, kubanga amanyi alina akadde katono. Alirowooza okweyongeza. Wali olabyeko abazambi b'omupiira, obudde buweddeyo, olaba akadde kaweddeyo, bakukubye goolo 5 olina 0. Kyekijja mu ndaayo, olowoozaamu nti singa akadde kano nyongezayo eddakiika nga 3 mu maaso nandikubye penalty. Ogamba singa nsobola essaawa eno nandigyongeddeyo, obudde buno ne budduka, oba obudde ne budda emabega nga tekikyasoboka. Tosobola kuzza biseera mabega, tosobola kubizza mu maaso. Kati sitaani alirowooza okwezza ebiseera emabega oba abidduse, akole effujjo lyonna lyasobola okukola ne buli babuyisi, kubanga aweereddwa akadde katono, emyezi 42. Bwe tugattagatta gyegyo Danieli gye yali ayogerako nti alirowooza okukyusa ebbanga eryo lyonna. Kati ye Danieli teyayogera myezi 42, yayogera biseera, kiseera n'ekitundu ky'ekiseera. Ye ayogera ebiseera ebyo, ekiseera n'ekitundu ky'ekiseera nga bwe budde omulabe bw'alifugiramu abaana ba Katonda. Era alirowooza okukyusa ebiseera. Lwaki alowooza okukyusa ebiseera mu Danieli 7:25? Kubanga Bayibuli yennyini etusomesa ku bikulirwa 12:12 nti amanyi ng'alina akadde katono. Musumba w'aba Seventh Day gwe nali naye, bwe namuwa reasoning eyo ne yeesooza, n'akwata ku mutwe, n'agamba sitaani mu abalinye ku mutwe, n'afuluma n'agenda.
That is the reality. Lwaki tukomye wano? Nkulamusizaako nnyo. Oli ku Just Gospel Media Uganda. Wamu n'emikwano gyaffe aba Just Gospel Fellowship Center WhatsApp channel yaffe. Nkulamusizaako nnyo gwe atambudde naffe ebbanga lino lyonna. Nzikiriza Katonda nti waliwo kyakoze mu bulamu bwo. Era nzikiriza nti eddoboozi lino lina kirigasse ku muntu ow'omunda. Tukusabira n'abooluganda gye bali. Era tubasindikira obubaka ne tugamba nti gundi mumusabireko ne gundi mumusabireko. Twandyagadde okuwulizaako tusabe wamu naawe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo abeera ddala omulamu. Tusabire naffe kubanga obuweereza buno twagala okubusimbira omusingi ku ttaka lino lye tuliko eri Uganda. Twagala kubusimira omusingi, twagala kubuzimba, tubugulire ettaka tubuzimbire mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Mbagala nnyo, Mukama bankumire mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Tuddemu abalinayo okusaba okwenjawulo mu makanisa gammwe eyo, Mutundwe, Ludda wa Miracle Center, wa Kayanja, wa yonna gy'osinzidde mu kanisa yaffe ey'Ekipentekooti ey'omuliro. Mukama banjagalire, abankumire. Musumba Sesaka eyo nkulamusizaako nnyo, ne Musumba Kaoka abamuyitaani nfudde mutwe erinnya. Mbagala nnyo, Mukama bankumire, manya gome mutukuvu. Enkya tujja kweyongerayo ne Antichrist. Nenga tunaba kwengerayo ne Antichrist, tujja soka twongerezeeko akatundu k'ensonga eno ndooza dakika nga 10 kijja kuba kigweraawo. Manyi ag'Omwoyo Mutukuvu, Mukama bankumire. Amen. Wow. God bless you. Bye bye. Singa